我等人都是把他们给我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 Kansimule ku kamera. Viva, viva, viva. Kagati basebo ne banyabo tetulina budde. Nze amanya agange ndi musada musoga ndizo mugwana mfuta Alex Wesa mfumbiro. Ero gwange kugenda kuba kwa kubanjulira abantu na kubaletera bagenda kugera mu dakika mpao kaga. Ekubire abantu abakuma president security yeyo nengale za amanyi. Bring the head and they see it. Power. People power. Our power. People
people power, our power. Eh, mbakubi deke ngareza.